Balamu baamuwadde obwa minisita, mukama we Muhoozi Kainerugaba bamuwadde obwa CDF. Kino kitegeeza ki? Bannayuganda abanyigirizibwa emitima gibali mu bbanga gyewanise. Omusajja atandise okusembereza kitabani kye ntebe. Alese kalakata ezisembayo okulima oluguudo olugenda okutuusa kitabani kye mu buyinza. Kaakano wuuyo akiwadde obwa CDF. Onooba oli awo ng'amawulire gayasanguza nti amagye gawambye gavumenti. Tubadde tulwanagana ne Museveni gwe tumanyi nti tubadde tumaze okugonza. Naye kaakano alese substitute, amaanyi mapya, obwongo bupya n'enkola empya. Ffe tugenda kuddawa? Museveni gwe tubadde tulwanagana naye sigaana abadde alina empisa z'embi, naye tubadde tulwanagana n'empisa embi ez'omuntu omu. Naye kaakano tugenda okulwanagana n'empisa embi ez'abantu ababiri, kubanga Muhoozi Kainerugaba ye ng'omuntu alina empisa z'embi, kyokka ogatteko z'agenda okusikira ku kitaawe. Olaba empisa embi z'omuntu omu zitulemeddewo okumala emyaka 40, ate empisa embi ez'abantu ababiri kigenda tutwalira bbanga ky'okuziggyawo. Abasajja bali mu kuzimba bwakabaka, era omusajja w'enjogerera alaze Crown Prince. Bannange, tugenda kuddawa? Olaba Crown Prince abadde amaayuuka bw'atyo nga mutabani wa Kabwejumbira, naye ate bw'anaafuuka Kabeejumbira ye kennyini ng'omuntu kigenda kubeera kitya? Bannange, tuwedde. Bannayuganda bannange, njagala okukutegeezaako ekintu kimu. Ekituufu kiri nti Museveni tabalika. Omanyi kibi nnyo okubeera omusumba w'abalokole n'ojja n'obuulira enjiri ng'oyogera ku sitaani mwaka ku mwaka, ng'era buli lw'ogoba emizimu otuuyana n'okutuuyana, nga bukyobuulira enjiri sitaani yakulemerawo, era okyabuulira njiri ng'ogoba sitaani, nga n'abakusookawo bajja bagoba sitaani, n'ogamba nti ndi w'amaanyi okusinga sitaani, oba n'ojja ogamba nti kasitaani temuli kanafu nnyo tukeesobolera. Omusumba atakkiriza nti sitaani w'amaanyi, kyokka nga bw'aba abuulirira enjiri ng'ayogera ku sitaani, ng'agoba n'emizimu mu bagoberezi, abeera atuuyana, abeera alimba, abeera alimba, aba yeekwenya bukwenya. So nange nabagamba ng'omuntu mba neekoza bwe nkugamba nti omusajja Museveni abalika. Omusajja Museveni tabalika. Nkiddamu, omusajja Museveni tabalika. Ate singa akolanga ekintu n'olaba ng'endowooza y'abangi egudde wano, nga bw'olaba nti olunaku olwaleero buli munnayuganda, aba NRM abatembeta Muhoozi n'abanyigirizibwa, bwe bwalangiridde nti Muhoozi bamuwadde obwa CDF, buli omu obwongo bwamuddukidde ku mwana oyo agenda kuvaawo atwale obuyinza bwa kitaawe, oba kitaawe ali mu kwepangira kuddita nti amagye gamuwambye. Buli omu obwongo bwamuddukidde ku Museveni ali mu kusembereza mutabani we ntebe. Kakati nze ate bwe ndaba nga Museveni alina ekintu kyakoze, buli omu obwongo ne buddukira mu kakunizo kano oba mu kabookisi kano. Akabookisi kano ntandika okukatazaama ne sigendera nnyo mu ndowooza ya kikungo ng'eyo, lwa nsonga nti Museveni bw'akola ekintu aba abala majority. Majority egenda kugwawa? Kakati ate nga majority weegwa awo, gwe si woobeera olina okutunuulira. Nkidda, Museveni singa akola ekintu n'olaba nga majority ekirowoozezza bweti, gwe awo totunulawo nnyo awo, just abadde ayagalawo majority, naye munda eri akola birala. Njagala okuddamu okukikkaatiriza ggwe munnayuganda munnange alaba vidiyo eno nti Museveni tabalika, era tosobola kukozesa maaso ga abiri n'omanya footstep za Museveni. Omuntu yekka asobola okubalaabalako ku Museveni y'oyo akkiriza n'azibiriza n'akozesa obwongo bwe ne imaginations. Ani yabeerako mu kyalo, mu nnyumba zaffe ez'omu kyalo zino ennene zimwambe ezaabanga ez'ebisenge ebingi, omusulo gwakulumanga ekiro, naye jjukira nti jjajja bwe yamalanga okuzikiza tadooba yammwe nga mweyalidde, ng'agibajjiramu ng'agenda, ekitegeeza nti kaakati ssaawa yakwefaako. Sitwayinanga masannyalaze, naye ng'omusulo bwe gukuluma okuwamma nti osobola okutuuka mu bbaafu oba mu kabaketi mw'ogenda okufuka nga tokozesa maaso go, ng'okozesa bwongo na imaginations, naye weewuunye zaasobolanga okukutuusa. Ku bbaafu mw'ogenda okuyita ng'okozesa obwongo, imaginations, n'okugenda ng'okwatakwata ku bisenge n'oyita mu kakuubo n'otuuka we twatadde ebbaafu. Kakati omuntu akozesa amaaso si yo yasobola okulaba yekka, era omuntu akozesa amaaso asobola kulaba ebyo amaaso ge we gakoma, oba asobola kulaba ebyo ebimulagiddwa. Naye omuntu akozesa obwongo n'azibiriza amaaso, oyo abeeramu n'okumanya okw'enjawulo. Ggwe ate waalirowoozezza nti muzibe asobola atya okuzuula omukyala anaaba omutuufu anaafumba emmere gw'atalabangako? Akozesa imaginations, akozesa okufumiitiriza, akozesa obwongo obungi. Muzibe asobola okuva ku mutala guno n'agenda ku mutala omulala, naye ng'oluguudo kwatambulira kuliko obupikipiki obuyitako, obugaali bussewajjuba obuyitako, si na kindi n'emmotoka eziyitako, n'olaba abalamu nga batomeddwa, ne muzibe ng'atuuse bulungi gy'agenda, ng'ajja asimba kaggoggo kaggoggo nakukozesa imaginations. Omuntu yekka asobola okubala mu 7 y'oyo akozesa imaginations. Era bw'olaba nga Museveni alina ky'akoze, abangi ne bakifunira mu kabokisi kano, akabokisi ako katazaame, omanye nti Museveni alina empiki gy'akukwese. Abangi abadde abaagala muwugulaliraawo, nga bwe nakugamba ggwe Munnayuganda alaba vidiyo eno nti Museveni yakwata ejjinja lye limu n'alikubisa ebinyonyi bibiri. Museveni yakwata ejjinja lye limu n'alikubisa ebinyonyi bimeka? Bibiri. Museveni wali omutaddeko nnyo tabo n'akutega omwana we mulwanaganeeko n'oyo. Nze essaawa yonna ŋŋenda munzigyeko omulaka. Bw'oba obadde onvuma ebivumo 10, ggwe kayeekolera 5 biwe Muhoozi, nange onkasukireko 5. Kyokka ate nno no Muhoozi muwe na 6, kubanga nze mmaze okugonda, sikyalinawo budde bummala. Kyova olaba luli mwalaba akatambi ng'alinnya ennyonyi ng'ayagala kugwa, kulaga nti nze mmaze okugonda. Kaakati ebivumo 4 biwenze, 6 obiwa ono, kubanga y'owa generation yo. Nga bakitawo we bakaddiridde ku mulembe gwange, naawe okyasobola okukaddiira ku ono. Lwanyisa ono, nze nvaako nnaatera okwefiira. Kyokka ate ne mutabani we gwe yasuubiza nti essaawa yonna mwana wange ye ggwe agenda okunsikira, omwana atuuse ekiseera ng'agamba nga siraba busika bwange, obudde n'emyaka gimpeddeko. Tobanga ontega kiguumaaza ng'embwa eyota ekikoomi, taata ŋŋenda kwerwanyisiza. Kyeyava asooka n'amutambuliza mu capacity y'obwa pulezidenti ng'alina obukuumi obusinga n'obubwe. Bwe kyandadde yandaddemu n'amusika n'amuteeka mu magye okumulaga nti eyo ye step esembayo okuwamba obuyinza. Museveni akyasobola okuba n'omwana we yennyini ali mu muzannya nga ggwe Munnayuganda bw'akuzannya. Kankuwa ekyokulabirako: taata wange ye Ntakke, nga Ntakka afulumya migaati, naye nga nze yeekolera itongwa ndi mukozi mu kampani ya kitange Entakke, era nga ndi awo mu basatu abasooka mu kampuni, kubanga bw'ovaako ye kuddako maama waffe, then nze nenzirako omwana owokusatu, era nga yenze ŋŋenda okusikira obwakabaka obwo oba bagenda okusikira kampani eyo. Taata yaŋŋambako nti nze ntandise okkoowa, ng'ate bwe yali annyingiza beeka eri eyo emyaka 30 emabega, yaŋŋamba ndi mu kuteekateeka kunzirira mu bigere ne bwe mba mpummudde, kampani yange ereme kusasika. Ntuuse mpulira nfunye obumanyirivu obusingayo obungi kubanga nkoledde mu kampani eno emyaka 30. Kyokka era taata omulaba agonderera alwalirira, naye ndi mu kumusaba nti taata, lwaki towummula n'odda eka n'ompa obwa CEO bwa Ntakke Group of Company? Nga taata nange mmulaba ayibe, naye agaaniddewo, ate nga taata akirabira ddala bulungi nti nange njize. Kino nno kitegeeza ki? Taata yalibanga mu baana gw'ataleeta mu kampani, oba mu baana baatalaga nsi nga waliyo omwana gw'ataleeta mu kampani gw'ayagala okuteekateeka okumuteeka mu kifo kye yansuubiza. Ggwe ate lwaki mu budde buno agonze nga nange ndaba nti njize, naye agaanye okukola ki? Okumpa obwa dayirekita bwange, olw'okuba mbadde mmaze okufuna obukugu mu kufumba emigaati. Ŋŋenda ne ntandikawo kampani eyange, naye nga yeekuusa era ku Ntakke Group of Company, ng'era eraidingira ku Ntakke, kubanga mu kuvaayo nagenda n'abakozi ba kitange ne tutandika okukola. Beeka eri eringa ng'etandise okukwatayo, abantu batandise okubuuza emigaati gyange. Era w'osanga omugaati gwa Ntakka ekkatale, bwe njogera ku Ntakka ema njogera ku NRM, w'osanga omugaati gwa Ntakka ekkatale, nange nteekawo ogwange ogwa MK Movement oba MK Project oba PLU. Kampani yange etandise okufuna ku bulango, etandise okufuna bakasitoma abatwalira awamu. Then taata najja nampita. Actually teyampita, yampeereza na kibaluwa oba nabirabira mu mawulire nti kaakati komawo yeggwe maneja wa kino mu kampani. Naye ng'ekifo mwampadde okubeera maneja mu kampani ezisinga zonna zonna, abantu kye batera okuvaamu okufuuka ba CEO ba kampani, ampisa enzireyo nkolere kampani n'ekifo ekisingako ku luli kye nalimu. Kyokka nga kino ekifo kyali mu kumpa wova n'ofuuka CEO wa kampani. Takomye ku ekyo, ne kitunzi wa kampani yange aŋŋambye nti muleetereko, era muwadde eddimu eddene ery'okukulira abakozi mu kampani mu bufunze. Ssente zonna ez'okusasulwa abakozi mu kampani zigenda nga va wange, ssente zonna zigenda kukuŋŋaaniranga wange. Kakati nsobola okukozesa ssente ezo n'ekifo kino okutuula mu ntebe ya kitange. Gwe weebuuze lwaki ono amala kukola maka ge oba kampane ye n'etandika okufuna ku publicity, omusajja n'amuyita nti komawo, n'amuyitirako ne kitunzi we. Nabagamba waliwo ekintu kye tuyita promotion mu demotion. Omuntu yenna akola omulimu ng'anyigirizibwa, n'ogenda n'otandikawo kampuni yo n'etandika okupiikinga, era abantu ne batandika okugyettanira, boosi wo omukadde n'akuyita okomewo mu kampani ng'akwongezza omusaala, akuwadde ne position ennene, kitegeeza akuyita kampuni ye ereme kulwanyisa yiye, kampuni ye ereme kulwanyisa yiye, kubanga enkola za kampuni yo zezize. Ate nga mu kuva mu kampuni ye wagenda n'abakozi be okugenda mu yiyo, alina okuzzaawo kampuni ye n'okusaanyaawo eyiyo. Oba ntegerekese bulungi? Simanyi oba munfunye bulungi. So nze ekintu kyonna gwe perspective mwokirabira nga muli bangi, nze awo nnyinza obutatunulawo nnyo nentunulako ewalala, kubanga omwana yali azimbye amaka ge mu maka ga kitaawe. Kakati amuzzizza mu kifo wagenda omumufuulira bize. Ekisooka, Muwoza agenda kuddamu okwetala mu nkuŋŋaana z'ebyobufuzi nga muduumizi w'amagye ow'oku ntikko. Kirabisaamu wadde nga tebaswala n'ekikola kirabisaamu. Ye abaffe, kale ye yalivuddeyo n'akomawo mu kampani ya kitaawe, naye kitunzi wa kampani ebbalamu Balugahala ye n'asigalayo ng'eri bitambula nti in case awummudde amagye eri ku ground akola ki kwali, naye ne Bbalamu Balugahala bamuggyeyo lumu. Then ani agisigaddemu? Kubanga nkugambye nti olusala ebyayi ku nkolo lulekera munyeera kwandaala nga mudu booster Balamu bamuggyeyo, ne boosi yennyini bamukomezzaawo mu yafeesi. Awo ekibuuzo kiri nti erina future ki PLU? Ezaako ki PLU? Nga bwe nakugamba nti ono Museveni tanyooma, akimanyi nti omusajja omubi we yeetalirira ennyo ku mukazi ng'amuwa ssente, akyasobola omumukuba ennume y'ekiga, akyasobola omumutengula, kyala aba akyasobola omumuwa ekyamikayiri. Kakati noono akimanyi nti mutabani we tayagalwa, naye ate mutabani we Yeekuumidde nnyo mu maaso g'abantu, yeetazeetaze nnyo ate buli lw'agenda ssente amanyi n'okukasukako bw'ati balirwa ddaaki waakiri ne bayagala okumukuula nti gwe omusajja gwe baagala tulu laavu ne gwe baagalako ssente singa omukyala akkiriza okwebakako naffe ffenna ffenna aba atukoze ekyo aba atuggyemu era ffenna tuba tumukungudde regardless gwe yakweyambulira true love nze yanneyambulira lwa ssente ffenna aba akoze eki atweyambulidde era ffenna tuba tukyasobola okumufunisa embuto aloma eyo oluvannyuma mwana wange oli kakande mwagala nnyo kubanga kitaawe twali twagalana yali true love naye omwana wange oyo mikayirya taata we nali ŋŋenze kumubba naye enewe kyana kyange nkyala kati museveni ye tagezesa Museveni takola ki? Tagezesa. Kasita akulaba ng'otandise okugenda mu bantu ne baba tebakwagala naye yagendayo nga tebamwagala bawunzika bamwagadde era nga bamulwanidde ng'atutte obuyinza kubanga mu kulonda kwa 1980 ye yali Katumba oye naye Katumba oye yawunzika adyesa abantu ng'atutte obuyinza mu luvannyuma lw'abantu bennyini abaali batamwagala era abaamumma obululu okumulwanirira. Kati Museveni takola ki? Tanyooma. Teweerabira nti gye buvuddeko yakwasa former CDF akyaliko kuba tannafuluma ofiisi Mbadi ekitabo ekimuwa obuyinza obw'oku ntikko ku ntambuza y'amagye. Aba yaakakimukwasa ate n'agamba mutabani we kati gwe atudde mu kifo ekyo ewali obuyinza obw'oku ntikko mu ntambuza y'amagye. Kakati Muhoozi yonna gy'abadde ali mu PL simanya biki MK movement abadde atandise owaganyala ng'alaba naye asobola okubeerawo awatali kitaawe akoze obwakabaka bwe ng'era si mwangu wa kukkirizisa kujja ku kifo kyonna. Kakati ekifo kino Museveni mwe yamanya nti agenda mumuteekamu kuba teyazza okusebuzuukusi n'agaa kamuteekemu, yasooka kukiteekamu bimusikiriza kukiyingira ng'ebyo ebimusikiriza okukiyingira alowooza bye biyinza okumuyamba okutwala obuyinza bwa kitaawe. Oba onfuna bulungi kyengezaako okukulaga, kano kaali kanyoobwa jangu essaawa yonna otwale obuyinza bwa kitaawe, naye nga wano wamutadde amuwadde kifo asobola omukontrolingirawo. Kankubuulire nti Museveni abadde yeefunyiridde nnyo okusuula National Unity Platform eno kubanga erina weesangibwa. Ekyali kimulemye yali people power kubanga yalinga omuzimu. Ne Muhoozi essaawa eno mu maaso ga kitaawe abadde ng'omuzimu. Nga kitaawe anoonya w'asinziira okumulwanyisa, talaba gwe ate atalina ofiisi, atalina ki, atalina ki, naye ng'omulaba ayongera okwerandisa mu lukujjukujju. Omusajja amusitudde amukutte amuleese mu pozishoni ye gy'akkirizza olw'okuba nti baamugamba tukuwadde obuyinza obw'oku ntikko, naye nga ggwe bw'oba weebuuza ne mu ssemateeka mwekiri nti pulezidenti bw'afuluma eggwanga adda mu bigere bye automatically abeera vice president. Gwe buuza Jessica Alupo oba yali agituddemuuko, buuza Ssekandi oba yali agituddemuuko nti Museveni ekyo kyakoze ng'amateeka mwana tu tekimuyinula era tekisobola kumusuula kubanga ye kennyini yetteeka. Wabula ate amutisse omusaalaba gw'ebizibu bye. Onfuna? Amutisse omusaalaba ogw'ebizibu bye ebingi ennyo kubanga bamutadde mu pozishoni mw'alina obuyinza. Agenda okutigumbula, agenda okuwamba, agenda okutta. Kaakati Muhoozi ne bw'alituuka ekiseera ng'oba abadde atuuse okwengera okutwala obuyinza, kitabani we kitaawe yajja omwekubira nti yamuweyo ne mwayisisi gutunula nti oyo yatta ab'egindi, oyo yatta ab'egindi, era byonna ebyakolebwa ku mulembe gwe byakolebwa ku lulwe kubanga nze amagye nali nagawa obuyinza obw'oku ntikko. Baali bakuwaddeko emmotoka, kangereze ku mmotoka, oli yali akuwaddeko ku mmotoka ogenda okwana girlfriend, naye nga emmotoka eyo yagiggyemu buleeki wansi w'onaatuukira ku kaserengeta egenda kukuyiwa ekutte. Kati nno bwe gutyo bwe guli. Wabula nga bwe nkugambye nti Museveni tabalika, era saagala endowooza yange ogitwale ng'ey'enkomeredde nti ekigendererwa kye sikyakuwa mutabani we buyinza, era naawe okyayinza okuba omutuufu. Naye nkugambye nti Museveni bw'akolanga ekintu n'olaba nga abasinga amaaso bagatadde wano, gajjeewo gwe gateeka ewala, kubaawo waaba agaagala gabeere ye eryapanga ebirala. Ng'era bwe nabagamba nti si musiru okukulaga akatiiko akamu ak'ekibiriiti mu kibuyaga omungi akunta. Ndowooza ne bwe tukomaawo yenze yeekolera itongwa.